Atuli ku lifestyle muli mutya buli omu osinzira webali nya kadde ko tuwa mujje bale kemi mujje mukola mbabuzza ko nyumba tumide ko nyo abagala plots munonye ku Facebook account yangu ya Emmanuel Waswa mukola chama nya bali kingana ngi bola mbola nitubanga tuziganya nja kuba kwina mara tuyogereko kale mpoza te Rose Constructions ekola ku bya kuzimba eyo ginonye ko kuzira omusanvu munana munana chinana munya nsanvu mwemu chenda mutano beba nafe aba Rose Constructions boto bogendo bafuna atabiri munana tugenda wa Kenzo Festival abiri munana March geno jiwere muto jisubwa festival y'omwaka kale omukuru amanyikidwa nga Suleiman Tony obage wade weta Don Solomon wa Big Papa ono mujukira omusajja yajja na afera zarato tunamuli yake biye yamufere mbaga namufera mansion namufera nzuri ya BMW byole ya mwanga ya fake na gata kokwanga mufera ukade bwensimbi biyaga mati amwade ninga tebiri iyo ogenda kumaliza nga mchuwinze na amuli ya fofiri omukuru ono yajja muno mugwanga natukakasanga balina sente era abadde nga amale bisera bisinga obungi mabala agenja ulo nga agenda ajoga mabala agenda denga mbadenga sanga onyo tables as it is reserved nga kulike kigambo Don Solo oba Don Solomon omukuru ono oluvanyuma lw'okubanga yalabika nti yali afera mu bintu bye ekisoka kya byonna amawule gafuruma okuva mu Crime Investigation Department yabanafa Australia ndio omukuru Don Solomon yali abangi yali anonyezebwa olw'okubba checks za bank ekyo kimu aje ekyo kubiri omusajja ono sene zi yali abye n'okufera zaali za kakazi muweddeko omusajja ono zaalwa Yesu za Sudan amanyikiddwa nga Suleiman Tony omukuru ono wetwogere saa zino nga yadduse mu ggwanga ekyamudusiza mu ggwanga amabanja agamusukkiriddeko obungi ekisoka kya byonna amatega muwenja wano ku butaka n'ebweru ono yatuuka n'okuteekebwako sente omusingo gwa $10,000 eza dola amulabyeko amuwe gavumenti ya Australia babenga bamukaliga olw'okubba banka ono mukulu utogere saa zino abamu kubambanja kuliko omukulu amanyikiddwa nga Sam Akampumuza ono nga yebba w'omuwala amanyikiddwa nga Agatha Loswashe Loswashe kiwala kiri awo kyeruyeru kinene kikola ku NBS program gye bayita Pandora Magazine yes yeah bambanja obukadde 15 abo famire yabo ze banja ono guy ono gwolaba mubanga lya mazem chivuga munonga ajoga olokuwa yalaga ntena mukusente yali kugenda nga mabala genja olonganywa sente mu mabanja bano amanga bambanja sente okusinzira ku list ya mabanja agaliwo Illusion Night Club mubanja obukadde mwenda Governor Mbanja obukadde musanvu La Paroni mujimanyi wano ku Parliamentary Avenue mubanja obukadde busatu Nomad's Bar eyeri ku Lugaba Road bambanja obukadde bubiri mu mitwala ana Serwez Apartment se chanja jaba dasura bambanja 12 mbitano eza dola ezibira obukadde nga 10 then at the same time mujukira omusango ya ina wano ku hotel yono je badduka ku eno ya Sky Hotel Naguru bali bambanyiza akasa ka dola akamulimu okusasula ogenda kumaliza nga basibye passport yagwako ne driving license mfu ogenda kumaliza nga ku polisi bamvunana so eyembeera eriwo ono okumanya buli kimu yakifiirwa neyali mukyala we yatwalibwa omukulu nanyini betting company bayita bet on aba abasibo mpita mukimanyi bet company bagiyita bet on ngo nanyini yo ye mukulu Robin yamutwalako omukyala amanyikiddwa nga zaala toto mbanga na mwezi gumu so wetogerera ba wa eyali bawe Suleiman Tony oba Don Solo bwatadduse mu ggwanga olw'okutya ebinaddirira